chisera chokufuka tata ku myaka emito oyinza kinyumya otya? Era nkumbulira nnyo abavubuka bakwano bannange beberana nebagala topapanga kuzaala abaana wana si kitiibwa otiwa nti njagala kuzaala abaana no. Olina okuzaala abaana ng'otuuse okubanga osobola obakuza ngaobawa n'obudde onfuna anyway kati makati yaawe nyininyininyini Dorothea afuna emikwano emibi bw'afuna emikwano emibi tandika omuga Dorothea oliba ogulaga naawe nze nga mbabuusabuusa tawulira nga baganda bannaffe wano baganda bannaffe bantu bakuno ye Dorothea bajja muyingiza kiddiiro ekifu bamuyingiza ddiiro y'okwetikka enjaga agijje wano bagitwale paka London Dorothea bamuyingiza ebintu ebyekiyaye alinnya ennyonyi batute cocaine bazaali kiro 10 n'emu atuke London bamukwata kwawe unaona relationship yali muyegeyege naye nga tinakola ki tinasasika Dorothea atuke London bamukwata bamukwata bamutwala mu kkooti bamusalira emyaka 9 mukomera kati awo nentunatunula muneroza nti byakusaaga nayina okugenda mu America baloza nti osanga nawe mbirinako akakwate passport yawe bagiwambye aba America nembasi visa bazikansolinze sikyatambula banganya okuddamu okufuluma eggwanga bamala okuwuliriza ekkooti banogize nti ddala nange sirina kaki kakwate Dorothea bamusiba emyaka egyo gyonna omwana gwe twazaala mangu ago famire ye emukutte emukwese omwana bamunkwekanga baloza we namufunira since mamwe bamukonvictinze omwana ajja mubajjako bakweka omwana famire yabwe bataliko butayogera nange contact ino bagikati omwana ono before mwali mubeera mwenna naye ya twali tubeera naye Aira muwalange yasooka Aira Mayanja kati bamwana bamukweka mutima gumenyeka mbeera awo kati munaye heartbreak eyo nayo nangezaako gumana gumira omwaka nga mulamba nengamba manager wange nayina ebiseera nemugamba manyi manager nze si musajja manyire byakubeerawo nga nsagasagala ndi mukwetegekera naye bulamu bwa maaso nja kufuna relationship ndala nga toyinayo suubi nti emyaka 9 gijja kugwako mukwano gwange nali munyiivu lwa nsonga nti omwana bamunkweka bandagira ddala nti kabasibye omukyala omwana famire biweddewo kati katonda bwajja nyamba nenzija nfuna omulimu gwali gwe Tanzania eyo mu around 2003 nfuna omulimu gwali gwa Tanzania nga diro eyo kyannyo baaveyo batanzania baagala ngende nkole promotion za taska manya za safari laga okumala omwezi mulamba n'ekitundu kati manager gwe nayina ebiseera tubalamulira mubuuzo balamudde sente mmeka nagamba gaye twaga emitwalo abiri egya dola nemugamba niagenda zituije emitwalo abiri gwe gyoyogerako bagamba gwe lindako nabagambye baleka bakoze ki bajja zireeta mune mbandi yaawo omusajja omutanzania akuba essimu agamba nze nzija enkya lwali lwa sande nagamba nzija enkya naye olutuuka ennyo gyendeeta kwetuddirayo sente nakkiriza genda baleeta emitwalo 12 naye ku 12 nange ngeya busereza omulimu njagalako enjawulo nabyakoze byakoze okakana nga bandika emitwalo 1 egya dola bo 2003 natunya dola ezo ngaomusajja azireesi emitwalo 9 mu 2023 byonna ebizibu byonna obyerabira nebena ebifaananyi biba byabulira wa nenkwata sente ezo nezikwasa muzeeyi mu mayanja nemugamba muzeeyi zo sente nja kutandika kuzimbako nyumba bwe naakomawo netugeetanga netuyiriba mwezi mulamba bibisebe nafunira ne accident eno yaleeta kino kibundi wenafuna bagamba mukamini ya freedom accident e Tanzania si byebigere nedda kakati munnange tugenda Tanzania tukola ne Tanzania yali nzibu nnyo twafuutukana olwa sande olwatu waliza tugenda kuwumulamu tutandika okukola show olwatu kosa twagisanga ku airport olwatuga kati utandike nebagala tulagawa ogenda okuba miziki nebabuuza tulaga tugenda Morogoro naye ngaokuva ku airport okutuuka Morogoro walubavuga esanga mukaaga netuvuga emmotoka mukaaga twamala Morogoro kuyima netuloza tuhera sande tumaze tugenda kuwumulamu olwamala okuyima tuga nti tuyunge twakubanga bwe tuti buli lunaku nga temuli kwebaka mwebakira mu kosta natuka mumakati yo nga nkaba n'amaziga gyakuddaka naye nga sokuddaka nga sente naziri awo bwe ntyo kwe kwava okuba nti nze njiga oluswayiri olungi nyenyenyenyenyo olw'e Tanzania n'okuba nti no Tanzania gimanyi buli kasonda siina sonda Tanzania gisimanyi tukuba omwezi mulamba ne tukomawo nkuwulira n'ebintu munaye mulife abantu badde tebamanyiddeeko ddala olw'okomawo ebya Dorothea wasazeewo obyesonyiwe ogamba kanzire Uganda after 1 month n'ekitundu ntandika obulamu bwatatu byange kati nkomawo ngamba muzeeyi muzeeyi nnoonya wangula kuzimba nyumba muzeeyi nga yefula bizebize ebiseera ebo ragadi yali mukwano gwange nyo bambi nga mbeera naye ekabowaawo nga tusiba nnyo naye n'olulimba lw'empetoolo nze nalukubira ebigoma byalo ne mudrumu okodingira kuba nze ndi producer music wange oluseera ebyo kakiritaako nyo nakyo nze mwe producing ya Dorothea music ya didi after mami yanjenazira mu producing
Zine kubile bigome hivyo na vyo na yes, zine recording. Zina kubile mpeta, lalagadine kubaka kubula mwezi unyuma chiru, music mwonji zimamu wangu. Kale today wali, music kuwa mwe producing ide. Aha, music wangu mwe producing ide. Mm. Tata wange, mugamba, kati mbuza lalagadi lalagadi mugamba, lalagadi. No, lalagadi aja. Kati lalagadi yali yaka varanda ni, lalagadi nangamba, Joseph, mvagula njuu unyumbe, machine mchizungu. Tunavwedi nga msaji ya guze nyumba. Kati ze koze ndia. Ndi kuchi. Ndi kuchi. Nafunye ko dane dola wali. Munae nga lakadi munga nkoze ncho gule machi ndie. Lakadi bambi nga ngamba machi ndie wazibu zibu kati. Nangi njuba jirafu nafunye mkisabi yako. Lakadi na nyinyana. Ina bambi lakadi na ngamba. Mama wange. Ama nyinyi biebchi. Ebya properties ebyo. Nja mubu uzako na vichi hali nao. Iraja kugamba makaka nga gatu dde. Mama lakadi ya mfuni nao. Ebisere ebi nagula milioni asatu. Nagula milioni asatu walwe nyumbe yali wa maragadi. Ragadi ya kera jane mama we bajira mugofi ya we. Mama wa ngamba tugene nkulage. Ngamba ande ita wane seguku. Kati mba kaba hii nengu kugendu wambo kupa kurugudu. Ngomu wano mutuna ina nye chiloto chokuwa ntubela kurugudu ili mwaka jizibela. Na yate sina chene jisa na chimwela mama ragadi mwebaza nyo kwa ya soro kumfuni ya wana. Waina kwa dream ngo ina engudo zo ya galo kuzimbako. Yes. Kwa wefebio tu waina mulamu. Na ina dream. Zina ya gala nyo kubela kuwe Entebbe Road. Oba Gaba Road. Entebbe Road, kutuluma nyo lugudu la tabu na lugudu lufurume guanga. Ulichiruji hika utaku Entebbe neze ngoeze mwambala ziita wa. Entebbe Road, lugudu lukaka mungu. Ulida nawe environment. Juhi. Ogula u, otandiko kwetu ongula ngo msajja. Mamwara gadi andeta wano, msajja muhita, msajja yangu zaba yomita mulangi da. Ha, mulangi ya tuye jese kamili ya gama, no, no, walo za hidaba. Najaka imiru na nane, munga mzee sigaweza ni milioni habili mutano. Ha, neda, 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 tuwenye tukoma milioni asatu. Kati ungena kusasulo otia, ni munga mzee ikashi mulina uno. Sanya ngambo ya galaba mkua masasi ndeka, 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 ndeka. Sene uzi tuwali, tuseke kubanka yangu kwa akaunti ya. Ni munga mbo banking, wati mbaga mbakli, zi munga batashi chichisinga nubuluji. Na sinza nina ku Barclays nkola electronic transfer nga nzimua. Mpita mama wange ne tata mbaga naguze nyumba. Nasanga kwa kayumba akali wano. Mama wange nanga Joseph kayumba chikano kwa waguze na hawa. Kana mkwe celebrity mlambo ugena kwa kala kayumba. Tata wange mbonanga banyuma kayumba zima ina guze. Ni mbaga batichi mkayana. Tukamenye. Sente weri. Netu kaiwa konda kutaka. Matoda mwao na ino juki lako banange kudoroti ya kugamanti yi mnango ono. Dorothy, singa tuli wano fembi. Doroti ya babi salamu mnange. Relationship baji ta familia ni mambro kinga sina wimba tukako. Newe sonyiwa ulichi. Nenembe sonyiwa. Kanibana katani kwa kuzimba ni nyumba. Nyumba ituse tuse kumadidi sound. Tambula tambule kuge mweyo. Ngeze kushopinga. Manya kugarden city ngeze kushopinga bintu byange. Kati tuba tuli yao. Tona ingila relationship ndala? Ndala, sila ingila relationship ndala. Ntula, katimbandi mfutubile mchumi ngamba, kangeleza nye bowling. Bowling jine mzanyi jiba kasukati yivitu nebikono upiri. Baka sukati pia nebikono upu ntu edi. Katimbaza nye bowling yao, wali ngaone karaoke visele waita wali gators. La vipwezile ita dani la team. Ya janga, lini mkwano gwe ntu yomu wala nga mulunji ni ngamba, eh! Na hende mkwano wanga varedi bando, ni bagano, mwano yunga mulunji. Redu wando nekaseka nekangamba, ha! Kenda, uyo. Oluongo sulawa. Nani mbela kabowa. Opangisa. Inga mpangisa, kabowa. Nani studio yangu wili yao. Redu wando nga ngamba uyo geno mkuba amanda. Mwakachi? Yali 2004. Ntuli ya Danila wendi, nonya jemu fubutuka kati. Ulemede mkale njeru, enziru gavzi kuunyira zizi. Siwe chiri, bule mwaba kone chaya gara kati nzi nizo kwa mbala pinki wati. Uhuni lakazi siswa kwa mbala pinki. Gwetu hawa dinka, baga nyubi ilaje vi yellow, red, blue, rashi wa mbala kwa white. Na huwa ina preference, it's a preference. Buli mtu atonde wanga, ina lanji musanyu saa. Kati olenge la kale kuba, nja. Nenge la Danila ita, ntula wenti, chanyambe nyo, chanyambe izamiru. Mkwano kwa hili na yomu lenzi, nga mnyua sigara. Kati ntula wende nga mbomanyi, kange nesawe kumnyua sigara. Nina sawa gai kumuliruwa sigara. Mgamba, hey, mpa kumuliruwa sigara. Mgamba, hey, mpa kumuliruwa vichu, vichu, vichu. Dani ya ibili dao ni mkwa na mbamba, hello, na mtu ya hello, okay. But it was in Garden City, in a place called Alligators then. I used to play bowling a lot. I used to bowl a lot, and that's where I met him. He was a friend to one of my friends. Kati gayo ndo kwenda kusoma nilikuwa sigana na abira excited jo kula kamilion. Hey, bali ba mita Donald. Akamba hey, kamilion hiyo kamilion ndani ya tauli yanga nokuwa kuita kamilion.
mwana wandi yakulya mu kigabo avera makerero kuve makere ngadda mu kigonga bamukuma. And then he came and said hello, and I thought just like anyone, he's saying hello and that is it. So later my friend Mark tells me, do you know whom that is? And I said no. And he said, that's Jose Kamila. And I'm like, I'm so, those people don't even speak English. Why are you excited? I heard, but it was not a big deal for me. Kati mubuza leo mwalo yo girlfriend yo ngati ah mukwano kwene ngamba kunamba nabe huyo jimwe sabiti nga sawa danila namba ya simu. What do you need it for? I don't even know you. Nga no, just maybe I can be your friend. No. Kati Donald mukwano we na jinzi bila na jimba kati wenzile wange wakanti okube namba ya simu tokube namba ya simu ndo mune ngamba red band nga yampaga ndo ngamba tikula ku namba nguruwa lutuleka wo kula de simu. Hey, I know Nokia, Charlie, or Damn, which my dear, I'm for so taboo. I'm getting a mobile. If you walk up, you vacate. Red Bantony, Ganga, but college to Kubisim. Kubisim went, hello? Hi. Who am I talking to? No more, this is Jose Camille. Numbers are from where? I met your alligators. Okay, I'm going to my lectures. Are coming back again. Exactly, so I'm Red Bantony, no more, I see Walugezigezi nyo. Oluzungu lususe. Oluzungu lususe. Nambiro zamu. Kati. Munange. Waitawe banga. Tuno nyo mbandi ngeze mu Club Silk. Tuka Club Silk. Wait. Red Bottle nankona kanga. Red Bottle yali mkwano kwa kinyo bambi. Nankona kanga. But Joseph. Kamili. Uliyo mwala go tuwali na hiru likuwa kuye simu. Uno mnengi diwano. Nengamba Red Bottle ndeko mwala wa yejaku. Aja kumkubolu hii. Sija musobola. Hello, how are you? How come you didn't call me? I'm going to COVID day. You don't call me, you're a liar. I'm going to COVID day. Are you going to do me a favor? I'm going to wish you a deal. I'm going to campus. I'm not going to go to campus. I'm going to go to campus. I'm going to surf. I'm not going to go to campus. I'm going to go to drop again. What about you, Muxa? I didn't know you were going to go to the campus. Kumbe wamu yali agenda chambogo omula agenda simajawa tatu mule mukatono tudane kitundu ekirala program jola muntu wabantu okyalaba program omuntu wabantu.